Yes, okyali w'amaanyi nnyo gwe akyekuumidde ku Spark TV weebala okubeera ng'okyatambula naffe enkya ey'olunaku olwaleero. Pulogulaamu eno bagiyita Spark ku makya Monday to Friday ssaawa 12 paka ssaawa 3 ez'okumakya. Tubeerawo wano Kefas Meuka nange Ahmed Wahab okulaba nga tukwasaganya mpola mpola era nga we tuyimiridde olwaleero mu kitundu kyo tuyimiridde wano Nansana Farmers Market we tuli. Luno oluguudo luva Hoima luyingira kibuga Kampala. Kakati ayingire kibuga emmotoka zikyatambulira ddala bulungi kajjamu tekannaba kubanga kakwata gwasula mu bitundu nga Kakiri Nansana n'ebitundu ebirala ebiri okumpi ng'oyingira Kampala osobola okubanga otambulira ddala bulungi nnyo. Eri obeera odda Hoima bw'ogenda eri Hoima and beyond obeera weeyongerayo mpola mpola. Wano olwaleero we tukoledde be bantu baffe be tukyaliddeko tugenda kuba tunyumyamukko nabo. Omanyi gye buvuddeko emabegaawo waliwo omwami yaweerera omuwala n'amusomesa n'atikkirwa. Omuwala bwe yamaze okusoma n'amugamba nze sigenda kufumbirwa ate nga balina agreement nti nkuweerera ngenda kusomesa naye bw'omalira okusoma bw'oti ogenda kubeera mukyala wange. Omuwala n'akkiriza olwamaze okusoma ne yeefuula. Tugenda kunyumyamu n'abantu ba wano batubuulire omusajja kye yakoze kituufu okusaba bamuliyirire bamusasule buli kantu ke yassaamu oba kikyamu. Abantu bo be bagenda okusalawo era ng'essaawa eno waliwo omwami gwe tuli naye yagenda okusooka otuwa okusalawo kwe. Ssebo wasuza otya? Sooka okyukemu tunule wano mu kamera obuze ku balabi ba Spark oli live. Tusanyuse nnyo okubalaba abakulu ba Spark TV. Okay, amanya gaffe Ssenyonga Jamiru. Kaakati Ssenyonga, singa oweerera omuwala n'asoma ku university n'amaliriza nga akusuubiza okufumbirwa n'atuuka n'agaana, ogendayo n'osaba ebintu byo oba ggwe obireka n'ogamba nfiiriddwa. Abatera okukola ekyo abatafiirwangako. Ate era omuwala bw'oba omuweerera tobeera 10 ku 10 nti emyaka gye gigenda gikyuka tyanabeera 100%. So kye nandirowoozezza kiba kigaanye okita. Okita ng'otaddemu obukadde bwonna bwonna weerekereza buli kimu kyonna kubanga n'emyaka gy'obadde naye ng'omuweerera azze akyuka. Omuntu ojja omulaba omuntu omanyi kati ensi gye tulimu si yayonooneka. Abantu si beesimbu. Omuntu asobola okusuubiza naye kyakusuubiza n'atakituukiriza. Ekyokubiri omuntu talinga nte bwe yakaabidde jjo leero wagenda okukaabira. Omuntu akyuka buli lunaku. Essaawa yonna omukazi akyuka okusinziira ku Ssenyonga. Uganda obuzibu bwe tulina amazima gava waka. Olaba omuntu ng'akyukakyuka manya n'ewaka bwe kiri. Era n'ewaka bakyukakyuka. Ewaka baba bakyukakyuka. Okay. Kale tweyanze ka tweyongereyo wano mpola mpola. Tuli wano mu Nansana Farmers Market. Tukyanyumyamukko n'abakyala n'abaami abakolera mu katale kano. Mami wasuza otya? Oli best? Kale kambuuze ku Ajati. Ajati, salamu alaikum. Oli musiraamu naye mba nkugambye nti emirembe gibeere naawe wasuza otya? Bitambula bitya? Webale kubeera na bijanjaalo birungi. Mbirabye ebijanjaalo byo birungi bya mmeka ekikopo? 2 zokka. Abantu obawadde ebintu kulya babeere ne vitamini empitirivu. Akati Ajati, singa omwami yaweeredde omuwala n'atuuka n'amwefuulira n'agaana okumufumbirwa, kati omwami ayagala bamusasule, omwami ono kyakola kituufu oba biveeko buvi agende? Ayagala bamusasule, yaweerera muwala we nga si mwana we, yaweerera muwala nga ggwe bwe nnaakusangawo ne nkuweerera nga gye kiggwera ogenda kunfumbirwa, n'otuuka eri ate n'ogamba si kyayagala, sigenda kufumbirwa. Ssebo yali mugezi nnyo. Omusajja yali omusiru. Naawe osapootinga omuwala kye yakoze? Omuwala mugezi nnyo. Yalaba olinga oluusi gureedi ye ng'afunye gureedi ye mutwala mu maaso. Ate ng'aze nkufudde gureedi ey'amaanyi. Bw'abanga yali muzeeyo, omusajja ye musiru. Omuwala kyakoze kituufu, agende n'oyo alina future. Kati omusajja takkirizibwa kubanja kantu ke konna. Ate abanjaani. Bw'aba yamutemera wali mu kusooka, yamutemeraako yaggwayo. Abakazi b'ennaku zino temugenda kusoboka bannakazadde b'eggwanga naye nga tweyanzege ka tweyongereyo wano mpola mpola. Seekugamba otya?
oli bulungi bitambula bitya Alhamdulillah. jibali Kale sebu. amanya gafu Manya Muhammadi. Muhammadi Yesebu. yidi etuuse seeka ka Alhamdulillah. invitation sinnakalaba simanyi oba oyagala kundyako yidi Nange mbadde ninze gwo. Nawe olinze nze nkulabyeko mbadde mugumu nga mmanyi. nze nkuyise tofaayo Inshallah. kiwedde Yesebu. kaakati wali owereddeko ku girlfriend wo ku ssomero Girlfriend wange. Sebeera nko girlfriend. Mpa nange emyaka gye ndimu nkyali muvubuka. naawe okyali muvubuka Mba nkyepangapanga oba okitegeera. kaakati singa oweerera omuwala n'asoma n'amalako okusoma n'atikkirwa diguli bulungi nnyo n'afuna omulimu ogw'ebbeeyi n'atandika okukola n'akugamba nakusuubiza okufumbirwa ng'ompeerera naye okusinziira bwekiri sigenda kufumbirwa obanja ebintu byo Sola bibanja. Bwe bigenze. okikkiriza n'ogamba kalasi Ate kati namuwa lisiiti. Nabiriko lisiiti. Okita ne kigenda. Natala afiya ne ngamba alhamdulillah bigenze. kati waliwo omusajja ali mu bibanja ye kyakola kikyamu Akola kikyamu. Okubanja. Eyo oba osaddaase. okita katonda yali kusasula Kitakuna yaba ali kusasula. Tolina byobanja ebyo. kale tweyanzege kati eyongereyo wano mpolampola mwasuze mutya bakulu muli bulungi gyebali bitambula bulungi bakuyitaani wini ng'oyina ensonyi wini toyina nsonyi badde mmanyi oyina ensonyi kakati wini oli mufumbo Nedda. okyali muto nkuwa omusajja akuwase nze mbadde nkuwa kameramaani wange ono n'akutwala mu bulamu leero nedda kakati singa omusajja akuweerera n'ogenda ku yunivasite n'osoma n'omalako nga ayagala omufumbirwe naawe nga wakkiriza n'otuukayo n'omwefuulira wajja n'akubanja ebintu abeera mutuufu oba abeera mukyamu abeera mutuufu kitegeeza abawala abeefuula balina obikomya kale ye wini abagambye mu abawala basuubiza abasajja obafumbira ne mubeefuulira mulina okubikomya ebintu ebyo mami wasuze otya mami kedo ogamba otya oli bulungi gyebale kedo no baŋŋambye omujja mu mbaasa gy'omusuubula okumuleeta mu katale wo omujjawa oyima ebikedo byehoyima birabika biwooma kuba birabika bulungi amanya gaffe gange bampita Nabwami Sauda. Nabwami Sauda hajati. Oli buterevu no ku Spark TV live. Sebo. Yera wakabali mu kulaba essaawa eno. Kasa. Bannange. Oyinza oyagala kutumira ku bantu. Mbatumira. Yeda kutunula mu kamera wo. Ai. Otidde okutunula mu kamera. Gwemuti. Tuyina bagwako bugwi by surprise. Okakasa. Kati mutuleetedde ki? Bingi bye mbaleetedde naye okusooka nina ekibuuzo kitono nnyo. Waliwo omwami abanja ebintu byaweerera omuwala aganya okumufumbirwa abagamba mu nsasule mutuufu oba mukyamu bwe yali amuweerera yamugamba agenda muwasa baateesa n'aganja nja kufumbirwa kati omuwala yatuuse eri yalabyeyo ab'ebbeeyi nga ye si wa bbeeyi agamba ono takyali grade ze lwaki abakazi mukola ebintu ebyo si bonna anti bagamba omulya mmamba ab'omu n'avumirira ekika kyonna naye nga si bonna bwe bakola sebo kati omwami kyakola kituufu ekyokubanja ebintu bye anti ayinza okuba nga babikola babiri nga ye omwami n'omuwala ng'abazadde tebamanyi abazadde baali bamanyi abazadde baali bamanyi arrangement yonna nga bwetambula kimu bakimanyi abanje ebintu bye abamutuufu okuba abanje nze nange gwe mpagira omusajja abanje ebintu bye gwate munnaye lwaki abakazi mutuyaayanga ne tubawo ebintu byaffe ne mubigira mami ogamba otya wasuze bulungi gibali akatungulu kano bannaye nga kalungi nnyo kati akasero kammeka kalamba oba kati anti tuli muggula bintu bya Idi twetaaga okumanya ebbeeyi ng'obudde bukyali temugenda kwongeza bbeeyi mwalinyisiza dda anti enkuba enkuba mpitirivu buvaawa Kabaale Bisolo kati emmoroka tezitambula bulungi kakati mami amannya gaffe nze Mumbejja kakati Mumbejja singa muwala we waka akameramaani wange oyo ajja n'agamba Mumbejja nze omwana oyo kamuweerere wamala okusoma muwase
n'okkiriza gwe maama n'omuwala nakkiriza omwana wamala okusoma n'alabayo ab'ebbeeyi n'agamba kamera paasoni gwe sigenda kufumbirwa kamera paasoni wange najja n'ababanja fiizi we n'ebintu ebirala by'abadde amussaamu abeera akoze kikyamu aba akoze kikyamu kubanga ebyo bibeera bintu bya mutima ate kuba kusalawo kwabwe nga bo kuba nze mbasa abimanya ekitegeeza muba mwamuferaye nedda si kumufera kati omuwala ye yeesalirawo n'alaba valyu y'ono oba oli gwagenda naye kati nze okubimmanja olwo tetuba twabirya anti musesemeke mwalya ate mba ngenda bijjawa naye yali ayagala akikola nga ayagala kati talina kubanja kantu konna nedda aweddeyo mumbejja abagambye abeera aweddeyo talina kubanja kantu kwonna bw'omuweerera n'atakufumbirwa obeera oweddeyo totugamba kintu kyonna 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 weeyongereyo mami wasuze otya wasuze bulungi guno omuyembe gwe guva e Kenya gubayita apple mango ono ye apple mango mbadde manyi ye mango tree apple mango kakati gwammeka guno gumu gwa 200 nga muguseera nnyo gulimu emiyembe bagiseera miyembe bagiseera kati gino tukwata ene 15 esatu 15 kitegeerekeka amanya gaffe mami amanya abadda saafiina kakati Hajati singa wali emabega ng'okyali kawala kato bw'oti okyasoma omusajja najja nagamba Saafiina kankuweerere bw'omaliriza okusoma bw'oti nkuwase naawe n'ogamba kiri okkenja kufumbirwa mpeerera n'omala okusoma ate n'otuuka n'onneefulira n'ogamba togenda kunfumbirwa nenzija ne mmanja ebintu byange oba mutuufu era ekyo kiba kikyamu nnyo okukkiriza ekintu ng'omanyi tookituukirize oba obudde bukyuka n'otuuka ng'ebigendererwa byawukanye naye era munaye bw'otabalirira ssente ze zaaba akutaddemu omwami we bw'ajja okubanja ebintu aba mutuufu kitegeeza omwami ono ali mu kubanja ebintu bye ku muwala gwe yaweerera mutuufu kyakola kituufu nnyo era abo oyo muwala mukyamu abawala ebintu by'obuyaayi mubirekere awo era nze munnange abange mbeera mbabuulirira mbagamba bannange omusajja ng'omanyi nti toomufumbirwe mwatulira amazima takuteekamu ssente ze sibirya era nange mbagattako ne mbagamba ebintu bya Kivumbi Brian temubirya bwe mubanga temuli bakumufumbirwa oba kumwagala mu mbeera eyo naye nga tukyali wano mu Nansana Farmers Market tukyanyumyamuko n'abasuubuzi abantu batunda ebintu ebyenjawulo wano mami wasuze otya oli bulungi jibali bitambula bitya era nga bw'obiraba kati emboga wasuubuddemu leero gye nsobodde baana bwe tutwala awo engeri gye mwalondamu kati emboga twalonda tutya iye ate fe abalonda oba mmwe balonda mwakola era vaawo amanya gafe Nalubega Florence naye ebintu bye mwatukola tebyatunyumiramu namu baani mmwe mmwe mwennyini temuyinza tukola nkola ebyo vaawo nina akabuuzo katono Nalubega omwana w'engabi oyinayo ku baana ab'obuwala singa muwala wo omusajja omu amuweerera n'okumusuubiza okumufumbirwa ng'amaliriza okusoma n'atuuka omuwala ne yeekyanga n'agaana omumufumbira omusajja n'ajja n'abanja ebintu mubimuddiza oba mugamba twabirya va wano tolina ky'obanja ng'omwana nga musajja yagamba nti nga yaweeredde omwana n'amumazaako okusoma ng'ayagala mmuwasa omuwala n'agamba n'atuuka n'amwefuulira bwe baba bakkiriziganya ng'omuwala abimuddiza ate nze mba nabirya gwe tomuyambako kusasula tabeera muwala we byali byange nammwe muba mwabirya yaba yabayambako kulya fiizi w'omusajja kale Nalubega agamba yo omuwala asasula ebintu by'omusajja embeera y'obuyaayi eyo embeera y'obuyaayi eveewo tewali mbeera ya buyaayi Hajati salaamu aleikum wasuze bulungi Hajati mwebale kusiiba sawu mwetambula etya Hajati alhamdulillah Hajati lwakuba tonnatuyita ku idi ojja tuyita Hajati alhamdulillah tujja kubeera nga tulinze kakati Hajati singa nkeera ku makya
nenzija ewuwo nekugamba ati muwala woyo omulaba njagala muweerera bwamala okusoma muwase. Omwana n'amala okusoma naŋŋamba sigenda kufumbirwa ate nga naye yakkiriza bulungi wali mu ntandikwa bwe nzija ne mmanja ebintu byange aja ati mbeera nkoze ensobi. bw'obeera obisasulidde ddala Nga kafiizi kange kemutaddemu n'okumulabirira obanja ku kampasi. si kirungi kusasulira ddala ezo ssente naawe. Bw'omwana omusasula abaana abeekyusa asobola omumaliriza ng'afunyeyo ng'afunye gw'abadde asoma naye. Kati awo gamba mbu nno nsasulire musasule mmale mutwale. Nze ndaba tekikola. Kati nze mba mpeddeyo. Ajati agambye mu booking ogambe nti wamaliriza naye nga toteekamu nnyo naye nga sinze nsasula fiizi nga gw'osigala osasula fiizi wo naye ne mu bookinga. Ajati oyinayo atannafumbirwa tuyinayo atannawasa ono gwe nkola naye tannawasa. siinayo nina bato. Oyina bato? Tusaliddwa nnyo naye ajati asobola obuukinga. Ajati nkwagadde nnyo katweyongereyo wano mpola mpola nga tukyanyumyamu n'abantu baffe wano mu Nansana Farmers Market. Madamu wazi karoti kanzije nkubuuzeeko naawe ombuuzeeko bwe ntuula kano siigwe nyinza okugwa oba okuyitamu anti tukolerera kuyitamu. Naye ka wasuza otya mami weeyagala bitambula bitya mpola mpola. amannya gaffe Namirembe Esther. Namirembe Esther. Wawano temuŋŋambyeko. Wekyeyapasoni wawano Wawano kuba wali. Leero Leero temuŋŋambyeko. wakamalako ebisanja bimeka? Ena. Myaka ena. Myaka ena ate nga bali bagamba oluddeko olinga jajja. Nakamalako ena gyo. Ena awo toluddeeko n'ekisanja tekinnaggwako. Tekinnaaba. Kikyabulayo. Kiba kyebiri naye naye. Kiba kyebiri. Wakafuga kati oli mbibiri. N'ekyokusatu jja. Unopposed. Abajja okuvuganya oba frustrating nga ne bava mu race. Bagamba bugambya weyongere. Bakwagala nnyo. Awo kirabika okola bulungi tewali nsonga yonna. Kaakati kyeya singa ewaka ewuwo muwala wabaawo omwami amuweerera fees kuvanga mu senior 5 awo n'amutwala paka ku university n'amalako ng'amusuubiza okumufumbirwa ng'amaze okusoma. Omwana n'atuuka eyo n'afunayo bw'abadde asoma nabo n'agamba oli takyali kiraasi yange. Omusajja n'ajja ewaka n'akuba emmeeza n'agamba mumpe ebintu byange byonna bye namussaamu. Abeera akoze kikyamu. Kati kisinziira omusajja oyo nga yayogerako nange nti omuwala wo kamutwale anti kati olaba ekintu ekyo. Omuwala owange nnyinza okuba nga nze maama nsazeewo olw'okubanga nnina obuzibu bwa fees. Ng'omwana takyagadde kati obuzibu bubeera ku nze maama. Omwana wange sisobola mukaka genda n'oyo gw'atayagala kozi marriage ejja kuba sinnungi. Ate bw'abanga n'omuwala yakkiriza nti nja mufumbirwa nga mmaze okusoma n'atuuka ne yeefuula bwefuzi nga bw'omanyi ebintu bikyuka otuuka nga tokyamwagala oba ng'ofunyeyo gw'oyagala. Era muleka omwami n'agenda ne yeeyiya bibi aba atukoledde. Wegamba akasente temukamuddiza. Ate tukajja. Tukamuddiza. Tumuddiza. Nanti kati olaba eyo marriage. Omwana aba atuuse n'afuna gw'ayagala ate omusibeko nno gw'atayagala biba tebijja kuba birungi. Kale tweyanzeege tubadde ne chairman w'abasuubuzi wano mu katale lwakuba ekisanja amazeeko ebisanja 2 n'ekyokusatu akyagala. N'ekyokusatu akyagala atayagala kujja unopposed so tukyatambula mpola mpola tunyumyamuko n'abantu baffe wano mu Nansana Farmers Market. Okyali ku Spark TV live. Tukyatambulira ddala mpola mpola nga tweyongereyo nga tunyumyamuko n'abantu wano. Kandabe Rastono Rasta kiri kitya? Oli sitede? Bitambula bitya? Olabe Mario girina yetambula. Akasente wakoze dda. Kasere sinakola nawe obimanyira Uganda wekiri. Yamanya gaffe. Desekuwa Edwin. Singa owerera omuwala ku university nga akusuubiza okufumbirwa nawe oyagala kumuwasa. N'amala okusoma bw'ati. N'agamba Edwin weebale nnyo okumpeerera naye
tekigenda kukola nafunyeyo omusajja omulala ogenda n'obanja ebintu byo omuleka ko ati waba asazeewo munoonya ekiddako ekiri ng'onoonya omulala ekiri tebaggwayo abakazi bangi. okay Edwin nkwagadde oli musajja mukkakkamu ebyo ebintu tebikumalamu wangula bingi kituufu ekyo kale tunulizi n'omuleka awo. okay kale tweyanzeege katweyongereyo wano mpulapula kankuyiteko wano Edwin katono ate neeyongereyo tukyanyumyamuko n'abantu baffe eno mu Nansana Farmers Market abantu batuwa endowooza zaabwe ku nsonga eyo waliwo eno abakyala abaliyo nabo kambasaleko tunyumyemuko mami wa Yero nkutumidde nnyo kambuuze kuono anko naye abe nga atubuulira ensonga zino nga bwe zitambula papa ogamba otya kamale kusalako ku bantu beeno nabo tunyumyemu mpolampola chief wasuze bulungi suukugire tunyumyemu wano katono kanteeke wano akatebe nkeewadde nze omugenyi atazunza njuki ogamba otya gyebale bitambula biti bitambula bulungi emboga ziweddewo tugamba nti bitambula mpolampola nekisinzira zimazeewo nnaku zimazeewo ku makya wokka zimazeewo ennaku nnyingi nnaku nga ssatu amanya gaffe okimanyi oli butereevu ku Spark TV era abali ewaka bakulaba essaawa eno oyina omukyala ewaka soyina singa weegomba y'akaana nga kalinga mu senior 6 nobagamba naye kankalinde kakule naye mu kampe nkeewererere n'okaweerera ku campus ne kasoma emyaka gyako 3 oba 4 diguri ne kagifuna ne kafuna omulimu gw'amaanyi ne katandika okukola yagagamba gwe abeera ne Nansana mu katale sigenda kufumbirwa yadde wampeerera naye ngenze n'omulala gwenfunye gwenjagala ennyo ku mutima ogenda n'obanja ebintu byoba obala nti eyo loosi yazze n'okita ne weeyongerayo mbanga nze njibala nti loosi nenkyesonyiwa kubeera buli lwenyongera okukiremerako ennyo bangenda kwongera teteekamu kati okukyewalira ddala nkirekera ddala kuba ate ogendagenda mu mateeka asimayo osasule balooya biki kati awo okwewala ekyo era mba nyongera teekamu sente sigenda kufunamu bayinza okumpangulirayo kati awo ngamba Buganda loosi nengenda nenkibala nti ebadde voluntary worker nti oyambye kateeyamba kale tweyanzeege tweyongereyo wano mpolampola nga tuyanyumyamuko n'abantu baffe mami wasuze otya oli bulungi gyibali sooka ombuuzeeko nange nkubuuzeeko bitambula bitya wano amenvu ndowooza gwasinga amenvu amalungi wano kuba ndaba sitooka ompitirivu kati gengerera awo nsuubuza kati ekiwogo kyammeka ekyo ekinene ekyo nsuubuza 10 zokka nafiirwa dda bulijjo kenga nabye sigenda kuddamu kubonaabona amanya gaffe sifa kaakati olinayo ku baana ab'obuwala abasoma omu ali mu class ki ali mu senior 3 singa nzija ne mukusaba ne gamba omwana oyo mumpe muweerere naye ajja kunfumbirwa ng'amaze okusoma ng'amaliridde ddala okusoma bamutikkidde anfumbirwe naye nakkiriza okunfumbirwa ng'amaze okusoma si kati naye eri ng'amaze okusoma n'atuuka eri nanneefulira n'atanfumbirwa nenzija ne mmanja ebintu byange bimutadde mu fiizi yenna mba nkoze bubi oba okoze bubi naye nje sisobola kkiriza tosobola kukkiriza lwaki oyagala kunyamba onyamba naye kuguwa mwana gyo si byakumuwasa lwaki si byakumuwasa ajja kweyagalira ng'omuntu yerondere kituufu nnyo ekyo katweyongereyo mpolampola tuli eno Nansana Farmers Market waliyo buli kimu ffene ayengedde nkubyeko ayengedde kakati waliwo eno abasajja be basinga okuliisa akatale k'e Nansana seeka kembabuuzeeko nammwe mumbuuzeeko kubenga aliwo seeka jangu suukujje ogamba otya musiraamu oli bulungi gyebali amanya gaffe Mpande Matia. Ani? Mpande Matia.
mpande Yeah. mpande mpozi mubeera bandiga si bandiga. Tomanyi muziro gwe mweddira bampande Nze gumanyi. mweddira ki Nkula. mweddira nkula yeye kakati oli mufumbo mpande Ndi mufumbo. mukyala wo gwe wamwewererera Asinze. bazadde be bamusomesa kakati singa wewererera omukazi oba singa omusajja awerera omukazi n'essuubi ery'okumuwasa omukazi n'atuuka n'amwekyangirako n'amugamba no anko maze okusoma naye kiwedde sigenda kufumbira omusajja oyo akkirizibwa okugenda n'abanja ebintu oba talina kgenda bibanja Talina genda. lwaki Olw'ensonga si ye yamusomesa. nga yasaamu kafiizi ke Si ye yamusomesa. asooka ojje Wensomesa omukazi omukazi nemusomesa n'atafumbirwa manya najambiya oba sekyomuloga omulogo oba n'omutema mba n'omutima okumuloga ffe tuli bayuti tuli bavaave omutema ate tebagenda kusiba ate kyogamba gwe gusoose 5 bakusiba wategedde akapanda 5 niwoteka mujero oba onyambye kale tweyanzege rasta rasta akoze atya oyo ngaebintu agize kale yongereyo eno waliyo eno baja ti nabo kambabuuzeeko yaja ti sooka ojje tunyumyemu katono wano aja ti jangu nkubuuzeeko naawe ombuuzeeko mami sooka ojje tunyumyemu eddakiika emu yokka ombuulire ku bbeeyi y'amatooke nga bwetambula n'ebbeeyi y'ebirime ebirala wabagamba wagenda wa sooka okidde wabagamba wagenda bweru ab'ewaka yabagamba yagenda bweru kakati ate bamusanze nansana vaawo mami wasuze otya wasuze bulungi kale aja ti salaamu aleikum wijibale bitambula bitya kakati oli mukusuubula oba ogula kamere ka Idi badde manye ya Idi ogiguze lwaleero nti aja tetuuke ng'eyengedde n'otuliisa amenvu kakati aja ti amanya gaffe tuli butereevu ku sipaaka sipaaka TV ogiraba wakubambira ku mirimu naye era njiraba oluddayo ewaka ndabako gyendabyeko aja ti singa omwami yakuweerera olunaku lumu sooka otunuleko wano mu kamera katono nnyo eddakiika emu yokka singa omwami yakuweerera ebiseera biri ng'okyasoma omwami n'akuweerera n'akusasulira ka fees n'agamba we mmaliriza okukuweerera njagala kukuwasa n'otuuka n'otakkiriza kumufumbirwa najja n'abanja ebibyo aga nsasula fees wange aba akoze ki sente zenzikiriza nemufumbira nemba simwagala nnyo ne oba tomwagala omukkiriza mukkiriza nembeera kubambya aba yatoola sente ze kitegeeza abawala be baweeredde bonna omusajja ne waba tamwagala akkiriza agenda atuukirize kye yasuubiza abawala abayaayeyaye eyo ensonga mugitegedde bulungi nnyo ti abagambye tubakuba emiggo bwe muba nga muganya okutufumbirwa nga tubaweeredde okitegedde tukyali buterevu ukyali ku Spark TV tukyali eno Nansana Farmers Market tuli mu kunyumyamuko n'abantu abakolera wano emirimu egy'enjawulo abantu batunda ebintu bingi abamu batunda amatooke batunda ovakkedo wano mami ugamba otya jibali oli bulungi oli buterevu ku Spark TV Spark ogiraba kiki osinga okulaba ku Spark obuzajjo bingi okyasoma wamaliriza singa omwami yakuweerera fees we ng'ayagala omufumbiro n'otuuka ne weekyanga okumufumbira najja n'abanja ebintu bye sisobola kikola ngenda nenfumbirwa ate school fees ye mba mulidde ogenda n'omufumbiro ne bw'oba tomwagala mba nali edda ezize mba nkoze ensobe okuzirya ate neŋŋaana kituufu awo obeera ofuuse muyaayi mba afuuse muyaayi ekituufu akuba totubuulidde mannya nze ayina embabazi enjo ayina embabazi enjo
Okay, agamba atya papa? Agamba atya baba? Oli fiti? Ndi fiti nnyo baba. Kati wano gwe otunda ki? Otunda Ndi kedo? mutikuzi. Oli mutikuzi. Bwekiri. Kakati muli mukutikula eno emmotoka. Tuli mu kutikula emmotoka nga wogiraba. Negenda kuggwako naye tutikula bano abakyala be balondako. Okay. Kakati ettooke eryo lya mmeka nga bwe liri nga likyali ku mmotoka? Liri mitwalo 3 kitundu awo bwe watyo. Nga temukaseera nnyo kitegeeza ku Idi tugenda kweyagala bweyagala. Kiri era bonna tubaaniriza mu kano katale ka Farmers Market. Mujje naku lwa Idi mujje mutuwagireko. Amannya? Bampita Bongomani Musa. Bongomani Musa. Bongomani Musa kati nga bw'okola wano. Esewe. Bw'obaayo n'omuwala nga bw'okulaba omuweerera. N'amala okusoma n'agaana okufumbirwa. Okeera ku makya n'olumba n'obagamba musasule ka fiizi kange mukasse wano. Amazima nga nze omuwala oyo asasula ezange. Kuba kati engeri gy'emenyekamu neyo ensawo toyinza kulimba muntu n'akusomesa ebbanga lyonna nomala n'omulimba bw'otyo. Nze nkunoonya n'osasulako wakiri ekitundu. Wakiri osasulako awo? Ne bw'abanga omutima gwatuuka ne gukyuka nga takyakwagala. Mugamba kale baayo nikyo kigambo kyonna kyoyogerayo ekisoolosembe okukakanya omutima gwange. Wakiri akukakanya omutima? Abeere nikyaŋŋamba aŋŋambe nti kale nali nkulimba, aŋŋambe nali kyonna kale ekikakanya omutima gwange mbeere nga nvaayo bulungi. Kale tweyanzeege. Bongomani Musa ye bw'atyo bw'agamba nti ezizazinona oba waakiri omuwala alina okujja n'amugambayo ekintu ekimukakkanya omutima. Embeera bwetyo bweri. Tukyali wano Nansana Farmers Market. Nzize kubabuuzaako nammwe mumbuuzeeko mumbuulire nga bwe bitambula wansi wano. Mami kankuyiteko katono. Mami ogamba otya? Oli bulungi? Nzija essaawa yonna. Kansooke inva eno wansi mbuuze ku bano abakyala abalina zikaroti empuumu. Mami ogamba otya? Oli bulungi? Toli bulungi? Hajati ogamba otya? Ennyaanya ya mmeka? Sooka otubulire ku bbeeyi y'ennyaanya tutambulire awo. Oli mukozi bukozi? Kambuuze kuona Hajati katono. Katono Hajati salaamu aleikum. Oli bulungi Hajati? Alhamdulillah. Bitambula bitya? Wano nzize kugula. Ozze kugula ku nnyaanya? Yesebo. Mwebale kusiiba. Alhamdulillah. Okuba Hajati kakati ku Idi tukoze tutya tonna tuyisaamu kasiiba. Mashallah nkuyise. Ompise? Yesebo. Hajati ngenda kujja ekyo nkikusuubiza. Amannya gafa Hajati? Amannya gange nze Namubiru Saluma. Namubiru Saluma. Yesebo. Erinnya eryo ddungi erya Saluma. Lwakuba sirya Samia Suluhu. Kakati Hajati waliwo omwami yaweerera omuwala n'amala okusoma. Wamala okusoma omuwala n'amugamba omanyi sikyakufumbiddwa naye nga baateeseganya mu ntandikwa nti nkuweerera onfumbirwe. Wayamala okusoma n'amugamba tokyali gureedi zange oba gayi yali yeevugira booda ye. Amugamba sifumbirwa omusajja avuga booda. Nafunyeyo ab'ebbeeyi abenkanankana nange kilaasi. Kati omusajja alumya ejjiika agamba njagala bintu byange. Kyakula omusajja oyo kikyamu? Omusajja si mukyamu naye n'omukyala mukyamu olw'ensonga yali alina omugamba nti ekituufu kiri nti ompeerera naye sigenda kufumbirwa. Oba yakkiriza asooka amuyise mu kino nga watuuka eri n'omusajja sayidi emu yali mukyamu gwe tewasoma lwaki oweerera omuntu paka ku yunivasite n'asoma obwala oyo oba dokita ate gwe nga tolina mulimu gw'okola. Nyambako mukyala gwe njagala kumuzimba ku building capacity ye. Nedda mukwana ebyo byonna yali alina obisuubira. Essaawa yonna omukazi akyuka. Essaawa yonna akyuka nammwe abasajja mukyuka naye era kiri kye yakola yali alina okukimanya nti amuweeredde naye era tajja kubeera naye kuba bulijjo tuze nga tubiraba babeerawo babikola. Kale tweyanzege Hajati Saluma agamba omukyala kye yakola kikyamu naye n'omusajja naye kye yakola nakyo kikyamu olw'ensonga lwaki oweerera omuntu gw'otamanyiiko mayitire. Sigwa nyabugamba otya? Mwasuze mutya eno muli mutya? Njagala nno kujjaawo wooli naye maama oba oyitawo gwe okutuukayo. Ekkubo ndirabye. Ekkubo liirino ndirabye.
mpa buwigi love zitandike kukola ffenna ombuulire n'ebbeeyi ntandike kuyita abantu bajje tutunde wasuza otya maama oli bulungi gibali mwebale kuweereza bantu wano ndowooza gwe maama katungulu kubanga ndaba oyina eri byonna byonna wajjudde kati wali busatu bwa 100 wali busatu wali buna 100 ate wano butaano wuuno wano oba awooyoola olwo biba bikusaza badde mmanya awooyoola buyoozi ne kiggwa amanya gaffe manya nze Shadia ndowooza sawumu etambula best sisiiba tosiiba olina awusaazi oba olinga bebe eziwera 7 ng'otandika okkankanirira ofuna omusujja nedda sebo kaakati Shadia wali ng'okyasoma singa omwami yakuweerera ng'omusuubiza okumufumbirwa n'akusasulira kafiizi ke bulungi n'osoma n'omalako n'otuuka n'omwefuulira omwami n'ajja n'abanja kafiizi ke kyakola kibeera kikyamu era kale tekiba kikyamu kuba aba yakuteekamu obwesigwa ne ssente ze kati nawe oba olina otuukiriza tekiba kikyamu era wakutwala mu mateeka oba olina okusasula ebibi naye nga tebirina risiiti yasasula yateeka waayi nawe kiba kikulumiriza ng'omuntu kubanga oba omanyi amazima nti yakuteekamu ssente ze kitegeeza omuwala talina kulya bintu bya musajja gw'atagenda kwagala bw'oba togenda kwagala muntu oyo tunula mu kamera obagamba abawala balya akasente kaffe nga tebaagala tugire bw'oba togenda kwagala muntu oyo kale oba tolina mumalira budde nakulya ssente ze akasente kaffe naddala kubanga ssente emenya nga naffe abagikolako emenya kuba tumanya abaami obuzibu bwe bayitamu eyo ebbali okufuna ssente kati ngaffe abakola wano kitegeera abasajja obuzibu bwe bayitamu eyo ebweru ofuna ssente kale si kirungi kumalira muntu budde kulya busente nga togenda mwagala kale teyanzeege bwetyo bwetutambudde enkya y'olunaku olwali tubadde wano mu Nansana Farmers Market nga tugezaako okunyumyamuku n'abasuubuzi n'abantu ababeera mu kitundu kino abamu babadde bazeggula abalala babadde bakolera mu kitundu kino abalala batikkuzi ba bintu so bonna owulidde endowooza zaabwe ku mwami eyakedde ku makya n'agamba akasente kakeetaaga ke yateeka mu mukyala gwe yaweera ku yunivasite n'amumazaako okusoma n'ekisuubizo ky'okumufumbirwa bwe yatuuse eri n'amugamba ssebo sigenda kufumbirwa abamu bakiwagidde abalala bagamba nti omusajja kyeyakoze kikyamu ekyo kireka n'omanya nti eyo loosezze ezze n'okiteeka ebbali ne weeyongerayo n'obulamu bwe bugagga nze Ahmed Wahab kankuze mu studio ewali Kefas ne Meuka babenga bakongerayo ne program Spark ku makya tova ku Spark TV siba bulungi weraba